abagenyi tubaniriza bannaye bajja wano. Those visitors are either in here. We are tubaniriza kubengalo nonga enter. In the house. Wow. Let's hear the message that comes. Waliwo wana mawulira malungi bagenda w'omumwe bigitoli y'amateeko bulungi Katonda gwe yatonda omuwala ffenatume tugenda okema tukugambe nti n'omuzeeyi bakwagala nnyo nnyo omuwala nakasagambye olina w'amaanyi Chalero gano mazali wera lunaku lwa ssanyu tulefira buzibu tukeera bukeezi waba watu molera kola no Kwale maso na tutuulire Sabasonto, are you okay? We are okay. We are the first singing for Atema tuli sexually dormant. Bayibuli yasomesa Ndi Katonda yatonda kyokka mu bye yatonda mwalimu omuntu era n'alondebwa okuba n'obuyinza ku bitonde ebirala Mukama bye yatonda ku mazaalibwa gano musajja wa Katonda kkiriza tukutegeeze nti Mukama akwagala tusaba otukkirize nga leero tujaguza tukozese ku ebyo ebyawandiikibwa bulijjo gw'obuulira leero bisoboka bibuulire ebiri mu bayibuli kubanga kisaana alina bayibuli awo bikula Zabbuli 1:18 olulimi lwabiri musatu wagamba bwe wati nti ekyo Mukama kye yakola era kya kitalo nnyo wano mu maaso gaffe mwami Kateeba Mukama ye yakukola era oli wa kitalo nnyo wano mu maaso gaffe bwe weyongerayo ku lunyiriri lwabiri mu ennya wongera ne wagamba nti luno lwe lunaku Mukama lwe yakola tunasanyuka Mukama lwe yakola tunasanyuka tunajaguliza okwo Omukama mulungi sebo gwe Kateeba leero lwe lunaku Mukama lwe yakutuwa kkiriza tusanyuke nnyo tujagulizeeko kubanga nyawulo nnyo tugende mu maaso n'ebyawandiikibwa tubikule Zabbuli 39 genda ku 13 otandikire awo nti wagamba nti gwe olina omwoyo gwange wambikako mu lubuto lw'amange n'okwebazanga kubanga okukolebwa kwange kwa ntiisa era kwa kitalo wano owulirizaawo sebo Musumba Kateeba bayibuli egamba nti Mukama yabibikako mu lubuto era okukolebwako kwali kwa kitalo nnyo ffe tetuli kirala tuteekwa kwebaza olwo lunaku luno Mukama lwe yasalawo n'akuleeta gye tuli Katonda mulungi twalaze muzeeyi kintu ng'akutonera enkoko ffe tetuleese enkoko tuleese essaala kino ekiriwo leero n'obumi busanyufu watusaba Katonda olangale nnyo abaana bo bakule wamu n'abazzukulu omuwala atutumye yebeeyizi nakasi bw'aba akwogerako akaaba bukaali bw'obaddeho bambi eri obulamu bwe talina kyamaanyi nnyo kyayinza kukola mbwakireeta akikuwe kubanga byolobirina kyasobola okukuwa kasaala kusaala Mukama akwongereyo emyaka egiwera oyambye abantu osomesezza ensi ogwaffe tugumaze ogwatutumiddwa batufundikirenga tuyimba luyimba wabula buli omu ali wano wegatte ku bizondo buli omu ali wano wegatte ku bizondo tusabire musumba kubanga kisaana ayi Katonda waffe tetukkiriza nti tituli bizonto wano mugulu tuli kirala tukwegayiridde Omusumba Kateeba mwongere amafuta akole ebyenjawulo tusaba abali wano wabeewo ababika nti Katonda bw'aba ayagala okulaba musumba wakiri atwale enzi musumba asigale bawanika babadde babiri ffe nga bizonto tusaba Katonda musumba
musumba wangale mulinnya lyo mukama mu kifo ky'okumutwala twala muyangazo nedda basebo nedda nedda Happy birthday musumba waffe happy birthday musumba waffe happy birthday musumba waffe birungi byonna n'obumyugi emuli tukimanyi kati musanyusera mu buli mu ngalo.